all the time tukugamba nti gwe bulijjo asiba ennaku 14 nga 29 watitya isaawa okutandika olunaku olwaleero kubanga kyenkane ezo zisigaddeyo tubenga ekisibo ekyennaku 29 ekitabangawo mu House of Prime Ministers International kirangirirwa si kyekyo ekitabangawo amatabi olunaku lw'okunyenya amatabi lwabaddewo nga abantu bakikolera mu nyumba zaabwe. No question about it. Ate abantu bali ready ne Easter olunaku okuvirira Good Friday ogenda ku Easter ne Easter Monday okubantu babikolerako mu nyumba. Amanya Charles James Senkubuge tukwagaliza ekiseera ekirungi ennyo olunaku lwaleero omunyo ku makya gutandise ffe bakafyu breakers twayingiddewo dda sirinzeka babuzeeko mbabuzaako mikwano gyange mukulikeeyo nnyo mu weekend Mukama Katonda yeebazibwe okubanga akukuumye nga okyali mulamu nkwagaliza birungi byereere yimusa okukkiriza we tunaavira mu kavuyo kano aka COVID-19 obulamu bujja kubanga tebusigadde kyekimu singa muli munda okkiriza n'ogamba nti Mukama Katonda afuga era mulamu. Saavisi z'eggulo mbakulisaayo nnyo lwaki ngambye saavisi z'eggulo zaabadde 2 esooka n'eyokubiri n'olwekyo tuzeebaliza Mukama Katonda. Olunaku olwaleero tulindire Pastors Hour saawa 4 paka 5 ate ku saawa 7 ku Salt FM ejja kubeera saavisi yaffe nga bulijjo ne ku Salt TV essaawa zijja kuba 8 Nisenabwire tule busiteme eyo mu district y'e Busia abaana b'Engomba heesaho muno omulongi ebalo kubanga abalindire esirwayo siriwambyawo nende Kenya naye wakiri abandu hutawulirayo kata mulala yesi afiire era kusuubira huti nasaaye akyo kubalindayo siyimuli nga lwatulindire eno mu Kampala eyumeero bali hutaka hemere nti oba njino Nisenabwire. Good morning. Okay, ebyokwogerako tubana binyati this time era tukukakasa tujja kubanga tubikuwa nenga tetumako kyetwogera kyonna twagala okuwa world report ensi yasuze etya bameka bafudde lwaki bafudde wawe bayongedde wawe bakendede tugenda kikolako in very short time ojja kubanga okitegedde era nga okimanyi amanyi nagambye dda tutandike tuwulire. Olunaku lw'eggulo abantu bwagenze okuzibanga abayina ekirwadde kino ekya COVID-19 bali akakadde kamu mu 27,000 mu 13,709 akakadde kamu mu 27,000 mu 13,709 Olera gamba yali asoma mawulire nga tetunayingira akakadde nagamba mu wiiki ngemu tujja kuba tuyingira akakadde ningamba abaze atya figa nzinga ndabire Dakar tukatuyingire olunaku oluddako era bwe kitwe kyali olunaku oluddako akakadde kayingira akabantu abalina obulwadde buno bwa COVID-19 mu nsi yonna. Genda maaso abafudde olunaku lw'eggulo lwagenza okukomekerera ng'abantu 6,946 nga be bafudde ekirwadde kino njagala nsi ku nsi ensi ku nsi bwe tuba tutandise abafudde eggulo tugenda kutandika n'Amerika emiranga gyabadde miyitirivu nnyo yasinze okufiirwa abantu 1,165 omusajja muyita Chinese flu nti yali ali manageable with the technology ensi ze zirina abantu bakirabanga ekyangu nnyo tusenyiga atwala abantu kyabute beetegese bukimala sino si kikusaaga si muniino bayagamba nti ekirwadde we kiba kya bukyafu lwaki omuntu abatanaaba naaba ekirwadde kireme kukwata bibyo bimu ku byali ne bagenda kukizuukusa ezo ensi zitambula nnyo atamanyi ensi ezo ezo ensi zitambula nnyo bagenda okumanya nti obulwadde babulina ng'abantu batukadde ewaabwe nnyo babeera batambula all the time ennyonyi ziba zikubyeko all the time nga ziyiwa bwe kugamba nti ennyonyi zitambula olowooza Ntebe International Airport not at all. Ntebe teri nnyonyi n'emu Ntebe eringa biri ebisaawe ebibanga Kampala bwabeera every day nga ajjudde emmotoka zino ziteking of kakati ng'Entebe ng'alinga Kampala bwali kakati kati ye comparison entuufu temuli mmotoka y'Entebe wabeerawo ne kabeera yakanyonyi akajja ne bakakolako ne badda mu kyayi waabwe ne beerayo akalala akajja after 2 hours kyetulaba kati mu paaka y'Entebe bwabeera kyetubadde tulaba mu paaka nga tebanawera mmotoka ezo ensi bwe zibeera ensi ziri we zibeera ebisaawe bya jammed completely zenyonyi yali tutomeddeko nga ndabira ddala twadelayinga for 24 hours
olunaku lutulina kutambula lwa kusatu ne tutambula lwa kuna okunyiga eddakiika 5 was taking it off twalinda ku runway for about 2 hours ne bamugamba nti waliwo avuze empola yingira ninga tugirabe kubanga taking off endala ne landing ene taking off endala ne landing waliwo zirera mbanga zisimbi layini nnyonyi nga 4 nga 5 it's unbelievable therefore bana abasabaze bageno Trump yagenda okukistopinga ng'ababulina olwedde bamaze okuyingira mu America. Olaba mutabani wa Amos bw'abayitayo nti bano tubamanya abagira kwena ennyonyi nabana mu America you cannot. Baba bangi. Ensi yonna oba ogiyita. You cannot. Abaffe basobola barikolinga. Basobola barikolinga ya. Ababe basembeyo okukebera babadde balamu. Kwe kusigaza omuwendo gwaffe guli ogwana mu 8. Ogwana mu 8. Teri yeyongedde. Genda maaso power report. America yayisiza. America yafiiriddwa 1,165. Ate Spain bwetyo nefiirwa 694. Italy okay. Yafiiriddwa 525. Italy 525. Yes. Ate German nefiirwa 140. France zino Italy ne Spain zikakkanye. Genda maaso. Tubadde tuli France najo gyabadde miranga bafiiriddwa 518. Abo baalinnye. Ate yo China yafiiriddwa 3. Bungereza yafiiriddwa 621. Abo baalinnye nnyo. Prime Minister yabalabula n'abagamba mwetegekera emiranga mingi. You're going to lose your valuable people. Ngera Trump bwe yateeseteesa Abamerika wiiki eno yagambye tejja kuba nnyangu. Yagambye wiiki eno tegenda kuba nnyangu. Bamaze babeera bamwazo mu report. Kale nga Museveni wamulabe nga ali very relaxed. Bamaze mu report tunatera okutandika okusiibula. Kubanga era bw'otunuulira alipoota yaabwe n'abalwadde baba groupinga. Wabawo ababufunye n'abali obubi ennyo. N'abali ebubi ennyo. Mu Amerika abali obubi ennyo bali bameka. Bateeka okuba nga basinziridde okwo katulabe. Mu ggwanga eri Amerika abalina ekirwadde kino bali 398. Bannange. Abali obubi bali 472. Kyabuddaga ndi mwetegeke. 3 ng'ensi yonna ya miliyoni emu. Amerika egenda kugenda hafu ya nsi abalwadde. Kubanga president yakisaaga tubagamba bannange president yagenda n'alagawo no tough measures ekyovalaba nti njagala okwanukula abakulembeze b'eddiini bagambye nti nno abantu mubakuba nnyo naye abantu nabo beekweka ennyo. Kafyu bwerangirirwa nti kafyu ffe tulina nezi stickers naye bw'olaba emisinde kwenzirukira okudda eka tosobola kukikkiriza. Abakulembeze b'eddiini baleka babadde boogera ku bano be balumba mu mayumba gaabwe. Waliwo emboozi ezizenga zikolwa ng'abantu bagamba nti babasanze ku mbalaza zaabwe. Naye abantu abasajja ba British High Commission bagezi olutalo lw'ekkono we lwanyinyitira baateka ssente empitirivu mu muzannyo guyitibwa Mother Courage and Her Children. Ne kuzanyibwa wano mu Uganda. Omuzannyo ogwo gwali wandikibwa mu Europe mu biseera bya ssematalo. Nga kiki baagala okulaga nti mu lutalo ba generals babeera tebaagala lugwe. Babira ba tradinga ekyokubiri ti mu buli lutalo mubeeramu kasita amagye gavaayo mubeeramu okunywa enjaga okuluutinga n'okukwata abakazi okutonotono. Ekyo already kitandise Rwanda. Ontegedde when you unless the army ne gabagenda ku nguudo tolina bo bakontrolinga kubanga bulijjo babeera munda mu magye bali komanda waali abalaba kati ali yekali babiri baliyo munda. Run away from them, hide. Mwami Senkubuge bano betulabako nga bakola effujjo tetusobola kuwa bujulizi ntugamba nti baaliwo mu lutalo. Bakimanyi. Basoma bisome bagala kuteeka mu nkola. Neda kijja kyokka abantu bakuŋŋaana abangi olaba bakaba parliament basajja bakulu abamu balina masters degree naye baleekaana ne bakuŋŋaana bwamu waliwo babeera nga ekikonde bwe kyanyooka ng'abayaayi yalinnya ku ntebe. Mobs don't think kati amagye be gavaayo abadde wali ng'ali strict nnyo saluti biki bamugambye genda ku lulwo ali yekka ne munne bali babiri nga tubikubemu ebyo bikola kyebweru bali bo wali ekiro kyonna tebalaba beekwekeko kafyu bwetandika nakati mbadde nvuga ng'abantu waliwo ajjayo ne famire ye bajoginga kafyu tannaggwako abantu batambulira ddala ne 3 ez'ekiro bane kafyu tannaggwako sawa 11 n'ekitundu actually yakaggwako eddakiika 2 eziyise
bbiri eziise kuba ate ne bw'aba aweddeko era n'okutambula baatubuuziza muba mulagawa kujoginga genda kugula mmere mu butale essaawa ziŋŋambye tulina okuba nga tuwumulamu katono kubanga obudde bwe butugamba bwe tunadda tujja kuba nga tuyingira mu lupapula lwa Daily Monitor okulaba engeri corona crowds lock down RDC's office abantu bagaddewo office za RDC tosesetuka tukomawo. Teweekwatakwatako teweetakulatakula tokola otya tugamba nti obeere a class above the ordinary. Fede corrections tusooke ne South Sudan. South Sudan naye bafunyeyo omulwadde owa COVID-19 era ffe bye tubadde tuteeka mu nkola ne gavumenti nayo neerangirirawo kafyu tereka nga babadde nga beesunga pate abanaffe baatulyako dde embaga neyaffe omuntu omu asattiza bw'atyo alangiridde kafyu alangiridde biki okuva ku ssaawa 2 ez'ekiro paka 12 ez'okumakya bwe budde bwabwe obwa kafyu bo bava 2 South Sudan. Yes, bava 2 paka kumakya ssaawa 12 neno z'ebbiri zandibadde better even for us abantu ssaawa emu babeera bakyagomoka anti kati bw'ogamba 2 oba owadde ababbi omwaganya okunyaga abantu oli mutuufu so kakati ab'ebyokwerinda kyekyo ne those are the records watch the screen. South Sudan nga sigiraba South Sudan yiyo baba yafunyeyo nayo yafunyeyo omuntu omu. Burkina Faso ensi bwetu werabise naye nga mu ggwanga lyattu Uganda abalwadde beeyongeddeko tuli 52 kati 52 kusaba busabe Mukama Katonda bano basobole okuba nga basuuka. Ekyo ekisinza okuntabula lwaki abantu tebawona ne bali president beyogerako nti kati balya Uganda gino gye nnoonya eyiyo Uganda Uganda eri waggulu wa Congo 52 cases eri wansi wa Congo Congo naye terinabeerayo death tetulinayo ereka tulabe acute cases active cases 52 serious tetulina serious critical tetulina kyekyo bwekityo tuyimiridde tulina abalwadde 52 lwaki tebasibula abalwadde tugende tubakyalireko tubatwalire ku mululuuza anti era ne babeera ku menso plus eri akantu bakayita menso plus nze nkesiganga bomu akaviksi omuntu oyinza okubeera mu bantu nga balina ebifuba bikutokota butokosi tebikukwata nemanyi nti siri agenti wa menso plus naye mumanyi bebamanyi kye balikuwa bebamanyi kye balimba edda gwe twayitanga vikisi eri akapya kava China bakayita menso plus nakabeerako musajja wati kabeerako omusajja ng'agize bw'ati omutwe nga bimusobedde kati nabuli bye bavumula tebamanyi kiringa abadeto deto byakola n'abamukola tebabimanyi tebabitegeera akola bingi anti okuyiga tekukoma kati bwe tubadde naye mungi ogezesa ku kantu ogendawanga kabuzeewo nogamba deto ng'ate naye wakabi nnyo okusinga bwe badde bamulanga therefore mumanye ebintu bino nga bwe bitambula mpolampola. Uganda bali 52 Ministry of Health bwetu report yasembyeyo baziweereza very late bwetu bwegamba we are now 52 abakafuna abali mu kizibu ekyo ekya COVID-19 tujja kuba tukiyitamu mpolampola. Okay, twagala okuyingira empapula z'amawulire. Fede gatandikeera. Daily Monitor afulumye enkya y'olunaku olwaleero asoose n'emboozi ekwatagana ku kiriwo kati mu nsi yonna ye coronavirus. Bagambye nti waliwo ekibinja oba waliwo guruupu ey'abantu eyagaddewo ebibinja crowds ogubinja gw'abantu ogwagaddewo ofiisi z'aba RDC nga baagala ki okutya bagamba nti okutya kweyongedde
olw'ekirwadde kineno ekya COVID-19 ekyeyongera buli lukya. Era abantu abasinga obungi kati bali ku bunkenke era nga baneeno baba bagenze kufuna lukusa okutambuza abantu baabwe abalwadde basobole okuba nga batuuka mu malwaliro okufuna obujjanjabi. Era baneeno basiiba bali ku offices z'aba RDC si kuggalawo mu bubi mu kwekalakaasa. Naye bali overwhelmed. Baziwambi. This is a word of advice. Ba RDC ene government yenyine okutwalira awamu kirunyo nnyo okutugamba nti COVID tannatayo muntu n'omu naye abalala bonna ababeera bafudde because they cannot move because of COVID twandibadde tubateeka ku COVID otegera kigamba tekitugasa kugamba nti COVID tannatayo n'omu ng'abantu bafa obulwadde obulala nga obwandibadde buwonyezebwa naye nga there is no movement. Nalabye amawulire ejjo nga musajja alina ne pikipiki ye naye oba omukazi we yavuddemu olubuto. Waliwo ne yazaalira mu kkubo ng'agenda wa RDC kufuna lukusa. Waliwo ne yali anaatera okuzaala. Discretion enakubeera mu mikono gya poliisi officer buli olaba road block wabeerawo mayinja alina amagezi. Bano abalala tebaba omujaasi taba na magezi ng'ali corporation bw'oba osubira discussion naye owedde. Owedde if you are seeking a discussion ogenda kulaga nti gwasoma nnyo owedde taba na magezi naye buli road block wogiraba wabeerawo alina amayinja ku kibegabega kye. Seek audience naye omugambe nti tukola kino. Omusajja anumye nnyo agamba baatisa abantu bana okubatwala ogenda okujjanjaba emmotoka ya ddwaliro poliisi nemugjamu babiri. Excuse me, lwaki mwe abapoliisi mwepakira omunaana ku kabangali ng'ate na zino essential services president yazogera health yagiteekako media fe abakola wano kakati yatuteekako yatuteekerawo akaganya okukuba nti amagezi tugalina ag'okusooka okunaaba mu ngalo ag'okweteekako bwe tuba tugenda tambula bangi okweteekako obuntu bu masiki n'okusimbula naye mwe tubalaba nga mutambudde muliko 8 ku piika abangali 10 nga ne wansi eriyo bemuwambi bemukutte nga temulina na masiki. Anti bagamba ezaayo bazidisinfectinga after every 6 hours. Ne president yakyogera ku luli nti banyiikira okukikola. Naye walabye n'olunaku lw'eggulo mu mawulire gaffe era twabadde mu bitundu by'embaala eyo ewanaali nga abalwadde bazze mu ddwaliro abasinga obungi babadde bamama tusuubira nga tewali basawo bagamba nti entambula. Omusawo namulabye mwaga amawulire gennyini g'agamba nti otikka abasawo 4 nga driver y'omu ku bo omupoliisi ne bajjamu ne gamba nti baatugamba 2 kati abasawo 2 ne basigala kati nono agenda wala tanakyagenda kukola ng'asigala yeeka nedda order president wali yali clear. I think waliwo kiri kye baleeta ne bakusanga ovuga private car mu kitundu akiduumira yajja okubonaabona ekyo kirala naye wano discretion ogirina gwe commander wa road block tono mukyala mulwadde muzito bamutwala mu ddwaliro kuzaala byetunyumya ku basirikale ba Amini abayuzanga abakyala embuto nga abakyala bali mbuto temulimu bomu. What's the difference? Naye president ekintu ky'aba RDC kino yali abagambye babeeko ne groups ze batondawo basobole okubanga abantu banguyizibwa okufuna olukusa kubanga waliwo yakibuuzaako nga president ayogera n'agamba nti naye ba RDC bajja kuba overwhelmed n'agamba nedda kino ekintu kyangu nnyo RDC asobola okufunayo k'abantu. Actually yagamba yali yasuubira ba RDC be okubanga ekyo bakirowoozaako bafuneko abantu bagenda okukola nabo emirimu gino nti bwe kiba kisoboka basobola okolagana n'aba LC ab'oku bitundu. It's bad. Omuntu teyandifudde nga mulamu because of COVID-19 ensigo erabika nga enyigiriza. Wow. Omuntu teyandifudde sincerely abapoliisi amateeka mugatapute bulungi atubegayirira ate mbemu n'ak'obuntu bulamu ne kafi oli owedda mwabeerengamu special cases. Tata wa Kibuuka yaddayo eka ssaawa kafi yatandikanga ssaawa 12 ezakawungeezi aparkinga waka ku ssaawa 12 zenyini bekapa maama amubuuza omwana aluwa ng'aliwo omwana gwe yarabidde ku ssomero tiyakola na negotiation yonna yakuba mutuka kisumuluzo n'akyuka n'avuga n'atekako ddaabo indicator yamusanga ku Buganda Road ng'omwana atudde bw'ati bwabweru n'amupiikinga n'adda kyayamba teyafitanga musirikale yonna. Don't die.
bana abasirikale ba Museveni don't die. Mubanga omuntu atuse agenda kuzaala muteeke ku pikipiki todduka. Wasanga abasirikale imirira bonna basoma bonna bagezi bajja kuleka oyitewo. Don't run. Kireeta obuzibu kukulengera omusikale nagamba baabo bamanya okukuta bukukusi. Stop and explain yourself out. Naye n'emmotoka ezebagaba zikola emirimu. Soka webaze gavumenti okugaba emmere obamu ebiri. Lwali lunaku lwa mukaaga emmere yatandikira mu bitundu by'ebwayiseeyo. Ssaabaminisita ye yatongoza yajjako akawuuwo ku mukolo guno nga Pulezidenti Museveni lwe yali asuubizza nti buli omu buli mutwe bajja kuguwa kilo 6 ez'akawunga 3 ez'ebijanjaalo n'akasaketi ak'omunnyo. Ne tugamba ye ogwo omutwe nze omwe yali kubowa ngamba omutwe babeera tebabaze dadi. Surprisingly omutwe guno maama mutwe taata anti buli mutwe abaana bo 14 kye nagamba wano buli mutwe kati awo tulabye omugaso gw'okuzaala lwaki era agenda girya togamba nti afunye ensawo 5 nga bali 5 afunye muwazani afunye 3 nga bali 3 anti era mbeera bwe bali babanyumya emboozi ono wa 14 bampa kira 3 bampa kira 3 ye buli mutwe naye era ajja girya era girya n'agimala kubanga buli mutwe gubalidde sente ezo. I was very actually to be exact I cried. But now a government egadde abantu emmere I felt so good. I felt so good. Njala kwebaza nengamba mwebale abakulu abagaba emmere eyo nti balina discipline ey'ekika ekyawaggulu. Waliwo omukyala eyabasanga nga bagamba nze wange nja kutuuka nga muvuddeyo naye yange mugimpe wano nkole ki ngende nayo n'oluggi baalumakinga bati ne bagimuwa kubanga nyingi. The food is nyingi. Buli omu yandiridde ku mmere ya gavumenti. The food is nyingi era mbalinze bajje Makindi bayite wange wanyiri bampeyo akasawo k'obuugi akamu. Ebikomera tebabikonkona. Waliwo era mwe mwasala RC abamanyi LC abamanyi anti era ne LC abamanyi nti oyo ajja kuba naye atubye bubbi katugende tubooli. Naye waliwo abamanyi nti awo we bali naye abakulu tebaliiwo. Waliwo omuzeeyi waliwo ani yakuuma enju abo bajja kukyama abo bajja kubawa. Eno gye baagaba endooza babadde tebana bakufuna bayonsa naye banaatuuka ku amataba agaga bitwagalabye gwe balo banakazadde abagafunye. Yes, ate gabeeyi gali mwege mugulanga ng'omwana ayonka bubi kirasi eyo gegula omwana ayonka bubi ne mugende mugule yamata gali gennyini first class. Abayonsa sincerely I cried nagambye kiki nali sisubira mu Uganda abagana okuyonsa kati bejjusa nayagadde mwami discussion ya mwami Rumugi yakola ku Friday yagamba nti ba MP bafe balalu babadde ki I felt so good ebyo nabyo byagasse ku kiri ngamba abantu mbeera mu parliament emutamanya nsibwe etambula gye mulimu tibana bisoko tunale engeri gye mmere gye tuka mu byalo nenga mu kibuga abantu bonna bali badduka genda mu kyalo clear indication waliyo ku mmere kyalo waliyo ku mmere. Okay, nayo bajja kutuuka ne basooke bawe brothers baffe ne ba sister baffe abatalina omuntu akusanga nagamba akubira essimu nagamba mpaayo. Kampala wayawukanira ku kyalo nti mu kyalo enjala eyinza okukuluma n'onoonyayo ku muti gw'omuyembe naye wano mu kibuga okunoonyayo akabajjako fenayengerera ddala abantu balira ddala fene. Okay, tugadduke bakuleetedde engeri gy'osobola okwetaasamu okufuna COVID-19 ku muko gusookera ddala naaba mu ngalo teweesembereza muntu alina ssenyiga oba akolola kufumba bulungi amagi saako n'ennyama bijje bulungi lekeraawo okubanga oliraana ebisolo weegiriisa n'embwazo mbozirage nti waliwo amawulire nabadde ndaba omusajja n'akuba embwa amugguba abasirikale tebaba na bwongo anti yabaddeyo nga kalaba katabukira bano babuuza bosi waako kagala kuleeta olugezigezi mbuke kabakuuma kagenda kaŋaŋala katenda COVID genda maaso bikkako ku nnyindo bw'obanga oyasimula obanga okolola. Very good. Lekeraawo okubanga ogenda mu bifo ebirimu abantu abayitirivu ennyo. Tukyogereko ekyo mubadde muyiyiza ekintu kirungi nnyo bannayuganda ekya physicals mu evening ne ku makya
muleme kufuna kufa mugejjo kubanga abantu bembamu emmere gyeri n'obubungu obwazze n'obwongo buleme kutalaga. That is the food. You go out and do road work. Naye katwakeera mu kyonna mukikolera mu kikoosi waliwo n'abafudde bainstructors babasasula sente balaba abawala abalungi nga bali nabo babakutte n'emikono babayambako kati gwe fere n'ogenda buli basajja babeeraawo wojogingira bonna we bajogingira. If you want to jog kati poliisi egenda kiyingiramu nakyo ekiwere ate nga mbadde muyiyiza bulungi sincerely nze nali nkyagadde ng'abantu bavaayo ku makya ne bakola road work ne baddayo olweggulo nga budde abo be bana abagenda okunoonya emmere ng'obabuzaabuliza mu abo babeera balala bali tebanatandika kujoginga batandika ku ssaawa emu ne ku 12 nze bwe nva wano mbasanga nnyo kafyu nga anaatera okutandikaawo olw'ebyokwerinda byabwe bayokya ku mmere gye baalidde masavu biki ne kati era batambulira wamu bwebeerayo akawala akazze bonna babeeraawo gubinja gw'abalenzi 4 bali kawala kamu excuse me ate mujja kulwalirayo genda maaso gayite mu bwangu. Amatabi okunyenya amatabi olunaku lw'eggulo yabadde Palm Sunday ku mukwa ogusookera ddala bakulaze waneena abakulembeze b'eddiini abamu ku banyenyeza amatabi ojja bisanga muno. Poliisi erabudde abakolera duyiro mu bifo ebyolukale. Government broadcast lessons for students agumawulire malungi buli student wali bagenda kubanga bayita mu mawulire mwanya ng'amasomo bagakuleetera program ojja kuba gutanga ku DV ez'enjawulo kiyinza okuba nga bakola presidential address nga bali fena bajja tukaka kasete muyingira mu njiri yaffe era tusabirira nnyo presidential address ereme kugwa mu lunch hour yaffe oba eyoku radio oba eyoku TV awala wonna tetufaayo. Kitalo nnyo omukyala Scovia Nakawooya yafudde atambula kugenda mu ddwaliro. Ekyo kyekugambye ekyo tuleme kukikkiriza kubeerawo twewaane nti covid tetunafiirwa naye ng'ate abantu bafa. That's bad. Honorable Minister Acheng, that's bad. Minister wa ICT, she's talking tough. Nabakoba. Judith. She's minister now. We salute you. Netugamba abantu bandifudde olwokuba tebasobola kutambula ne minister wa Malakatumba. General. Tubagamba people should not die. Mulabe engeri omuntu discretion ebere ku office ali on duty. Agamba kale genda. Wow. Abasuubuzi kakati bapangisiza babbawunsa okukakasa nti buli ayingira obutale bwabwe anaaba mu ngalo. Bantu wadde babakolako effujjo kati babafunidde babbawunsa. Okay, serikali atini babies in good health. Government wegambye abaana abazaaliddwa mu kalantiini bazaaliddwa nga tebalina mutawana gwonna. Okay. Amalwaliro bagamba nti amafuta gabaweddeko ag'okubanga balondoola abalwadde ba COVID-19 oba abateeberezebwa okuba n'ekirwadde kino e Masaka. Abajoginga baabo neera government ebaniza oku exercising any groups temukyettira ekintu kino kibadde kirungi muwe gap lwaki mubamwaga ekkubo lirabanga panvu likomeeri naye nga bonna bali wamu kafuko muwe gap muleme kutuleetera kyokola kya COVID-19 gap. Engeri bannayuganda gye batambuzaamu obulamu wakati mu lockdown egenda maaso babikuleetedde wano mu lupapula olwa Daily Monitor. Hamuwuno bamulaga nga awaddeyo miliyoni 10 tugamba bannayuganda abagagga abanaku ssente mwebale nnyo mwebalire ddala ne waliwo benawadde benalabye abawaayo gaasi nga tebagamba munasasula mpolampola kati ababeera anti amanda kati gabbulambu naye lwaki nga bawaayo nti banno bawaayo byabwereere gwe noleeta gasi n'ogamba kale munasasulako mpolampola mwekola mutya fembi tuyinza okuba nga tuli baavu naye nga onsingako kimuti olina gw'obanja obwo bubbi kati beesooka era tugamba nti minisita yazaagadde gas cook ezo ate yabadde minisita yabadde PS wa health naye bwe baba yazaagadde azisasule yafune ku sente zino ezabahamu azisasula ziwe bannansi kuba yagambye bannansi tana bwaddayo kutandika kukuma manda ku buno obudde yoleke gwe baliko tuyinza kudda mu kukuma manda kati afune sente abasasule abantu balina okuva mu kintu kino nga bakyuseeko abadde bakikoleramu they must show improvement tujja kutwala nnyo badokita ne bannansi banaabivaamu nga bakitandika emmotoka zino zibagaba zino oziwa dokita gundi okoze bulungi korona awedde gweyogenda nayo mu Uganda baziparking ewa president abudega nti binagwo baziparking park them where that's killing cars. I will quote you Sosha yagamba when you have it and you don't use it you lose it. Kati n'emmotoka bw'obeera nayo n'otogikozesa togirina ejja kumeramu omuddo injini yeesibe battery ejja okusooka okufa emipiira gyabike you lose it
nenga dokita akoledde omulimu omulungi bw'ogimwana agenda nayo oba ofunye buzibu ki ekirowoozo kya mwami gejja Ssemwanga omutima mukirowoozeeko. mutukufu layisi gejja omutima olutalo bwe lugwa akayimba kano we kakolera wokka kuba Museveni atugambe luno olutalo tolutalo olutalo nga luwedde abalukozereddemu abadokita engule zaabwe bazambale n'emmedo zaabwe kubanga si byakusaaga ab'e Kayunga amata gabalemeddewo entabwe eva ku ki byantambula waliwo waneeno munansi w'eggwanga erya China emubende ali mu karantini. amawulire tujja kubanga ogamalayo amawulire mangi nnyo. You get yourself a copy. Tujja funa akadde nga tuvudde mukummulako agafikide tujja kuba tugakuwa nga buli gatamu n'agebweru. Tugenda kuba tukumulamu katono okyali ku Mwinyo ku makya Charles James Senkubuge Nabwire Fede omwana w'omwami Stephen Lumu ne Muhammad Wamala abo tusobola kulaba ne they are part of the team era information bagituweereza. Tosese tukomaawo.